Wasuzotya munaffe ali ku Bukedde TV2. Monday kitegeeza kuba nti wiki etandise. Kitegeeza kuba nti vawaka gendo yiye ekyokukola. Va mu buliri, va mu kwewuliza waka, va otambula gendo yiye ekyokukola. Kubanga wiki etandise tulina okunoonya ekintu kye tuteeka mu wallet. Nze Williams David Kibanga eno program tukyogereko okuva ku lunaku olw'e Monday paka ku lunaku olw'omukaaga. Ku lunaku olw'e Monday tuba ne bannaffe aba Kitonsa babeerawo ne tunyumyamuko nabo ne batubuulira ebintu ebyenjawulo. Beebazizza nnyo nti show gye basemba okukola last week Monday wedde neeri eya Christmas mwebale nnyo turn up gye mwabawa nti mwajja ne mufuna okumanyisibwa ku ensonga ez'enjawulo. Amasimu mwakubira ne babannyonnyola ku nsonga ez'enjawulo. Naawe ataagirabako ku olwo olina omukisa okuba nti obawuliza ku lunaku olwaleero. Tukyogereko gye tuli nayo bannaffe Bakitonsa nabo webali. Ndowooza bwe ngamba Bakitonsa si wabi wadde olisenga nnabato. Nyinza okugamba Bakitonsa naye ate oyo omukyala ngeri oliye mwami we company. Kitonsa company. Senga buuza ku bantu baffe. Abalungi abatulaba ku Bukedde TV2 amanya Senga Namatovu okuva mu Bakitonsa Herbal Research Center. Temwerabira nti tusangibwa Mengo ate buli lunaku olwa Monday tubeera ku Bukedde TV2 saawa bweziti. Nga tuzze okulaba ki amaka gatambudde gatya ffe tubeera basanyufu nga amaka gamwe masanyufu omwami awamu n'omukyala ate ng'era muli balamu temwerabira nti tujjanjabisa butonde ku buli ndwadde yonna ebeekusumbuye nga ggwe omuntu waffe. So saayisenze kandi ne munange kojja kaso kababuuzeko then ate tweyongereyo n'okubanga tubategeeza gye tubaleetedde. Kojja weekend njirabo ogitandikidde mu Kayero. Oyinza okuba oli eri mu gikwate kuto gikwatako musana olabanga olunaku olw'e Monday twambadde Kayero kano omanya nti wiiki eyinza okuggwako nga gutwokya gwe guyitiridde muteebereza y'obudde n'akafufu kanje ennaku zino. Musana tugenda kugubeeramu omwezi guno January. Tukimanyi nti mubaamu ekikome mubaamu omusana n'endwadde ziba nnyingi. So abalabi baffe ba Bukedde TV2 nyongera okubeebaza timwebala okubeera nga muli balabi balungi ate mwebala okulonda nti Bukedde ye TV gye tujja okubeerangako tujjeko ebinyuma ate ebizimba eggwanga. Programu yaffe eno tukyogereko buli Monday ffe tubeerawo nga tutangaaza mu mbeera ey'obulamu ate ne mu mbeera ey'okukuuma amaka nga masanyufu. Anja kubuuzaako kuba ababalist bannange be twali nabo mu theatre olunaku olw'eggulo nga twongera okutangaaza ku nsonga z'amaka lwaki ennaku zino obukubagano bweyongedde era mmanyi maaso awo tujja kubateera akaka amaka gagenda kutambula gatya gagenda kwekuuma gatya. Weewaawo mpozi empagi y'amaka kyeki? Empagi y'amaka ebintu ebifuga amaka biri ebintu bibiri. Ebyo singa omukyala oba omwami aba tabirina kitegeeza amaka tegajja kuyimirawo. Ekisooka ffe tukkiriza nti omuntu singa oba n'empisa n'eddiini ebyo ebintu bibiri bijja kwanguya okukutambuza mu maaso mu maka. Empisa n'eddiini ebyo singa bibiri ekimu ku byo kyegaana kinnaakyo yagalagaana amaka tegaliiwo. Empisa mwe muva omukwano. Empisa yekuza omukwano ate omukwano bw'oba n'omukwano ng'olina okutya kitegeeza omuntu atya aba n'eddiini. Omuntu atatya kuswala talina ddiini bwe kiri. So abantu baffe mwenna abalabi ba Bukedde TV2 mwongero tweyunira. Awo olw'obudde nti oluusi buba butono naye ate singa oba okyaddeko ku ofiisi zaffe otusangiwe e Mengo okulinaana Muteesa wano Royal University gwe bw'otuukawo ojja kulaba nti Bakitonsa Herbal Clinic weetuli awo tujjanjabisa butonde. Saate tulinawo ne section eya counseling ti singa omuntu oba olina ebikaluubiridde ewaka ogezezzaako okwenyiga omutima ng'omuntu kigaanye jangu ofuneko ku bugambo bwaffe obutonotono mmanyi ojja kufunamu kuba abantu bangi bafunyeemu nga bamaze otukyalirako. Wiiki ewedde waŋŋamba neebaze ku bantu nti baafuna okumanyisibwa ku programu gye twali tukoze. Kyali kirungi nnyo nti bajja nemubabuulirira ne mubajjanjaba era ekyo kirungi nnyo eri kuba obulamu bwaffe bwonna tulina kububeezaawo nga tubufaako. Era n'emmoto yaffe egamba nti okwejjanjaba bwe buwangazi. Okwejjanjaba bwe buwangazi. Bw'osobola okwejjanjaba kitegeeza ojja kuwangaala. Ebintu bingi oba obitangidde singa wejjanjaba ng'obudde bukyali. Nja kutandikira ku
ku kigambo ky'amaanyi kuba manyi ekintu ekisinga okutiisa ku musajja gwe nze oba n'omukyala kennyini ate naddala ensangi zino ojja kutandikirawo nti kirabika tugenda tunafuyira ddala abamu twekwasa cupa za bbiya naye olinaga naye nze cupa ebbiri zenywa oba emu eyinza okunnafuya abalala ne tugamba zisumanyi omukyala leka yanfifunyisa UTI abalala buli omu aba n'ensonga ye lwaki alowooza nti amaanyi galegaleka gagenda naye aba kiva ku ki omuntu n'atuuka ekiseera n'aba nga awulira nga takyasitukira ddala nga buli asituka bwadda wabanga yatamidde manyi omutami bwayinza okuva mu ntebe emirundi ng'etaano asituka ati aba yakasituka ati naddawo n'asituka ati naddawo kiki ekigenda maaso ku mbeera eyo ebiseera ebisinga ffe nga abasawo abajjanjabisa obutonde tukimanyi nti ebintu biringa bisatu ebiri jeno ekisooka tukimanyi ennyo ze infection zino endwadde nga kabootongo kandida zonna UTI infections gwe bulijjo omanyi infection ejjanga egenda kukosa mubiri gwo tukimanyi nti ekyo kireetera okusala kwa mwami amaanyi ekyokubiri obwongo okukyankalanya obwongo eyo nayo ndwadde abasinga obungi tebagimanyi obwongo nga tebuteredde bulungi ekyo nakyo kireeta amaka okubeera nti nno omwami aluzinga amaanyi obwongo tuyinza okubutwala ku birowoozo era byebirowoozo nti singa omuntu olowooza ekintu kyali tuteekeddwa kulowooza mu kiseera ekyo amaanyi gagenda era kyova olaba twakikola research ne tumanya nti masturbation eno ereetedde abaami okunafuwa ennyo kuba masturbation kukyankalanya bwongo obukozesezza ensobi kyobadde tuteekeddwa kukola n'obukikaka forcing ekintu ekyo tekirina kubaawo ekyo kireetera abaami okunafuwa obwo amaanyi ekyokubiri bye tulya omuntu osobola okugenda n'olwala omusujja n'ogenda mu ddwaliro ne bakuwayo ku mpeke nga bbiri oba ssatu naye jjukira oluusi tebakebedde bakuwadde buwi ogenze mu pharmacy gwe wennyini oluusi abantu bamanyi ogamba nti kati guno omutwe engeri gye gunnuma nja kukozesa diclofenac guno omutwe engeri gye gunnuma nja kukozesa fragile olubuto engeri gye lunnuma nja kukozesa nga n'empeke z'ozimanyi kweggamba ozimanyi wejjanjaba so nga ate bewandigenze n'osooka n'omala okukyekingibwa obulungi oba oli awo bandikuwadde kintu kiki kyanjawulo so n'okugenda okumala gafunaafuna eddagala lyuli kyosanze nakyo kireetera obunafu mu muntu era kyova olaba ffe tukugamba nti abantu abasinga obungi akukubira essimu naga nti kojja amaanyi gagenda naye nsindikirayo eccupa y'amaanyi n'omubuuza eccupa y'amaanyi eyo sigaana ngirina naye bwe naagikuwa onookifunamu noga nti kojja yansindikidde eccupa yange ey'amaani power naye nafunyeemu ekyo kikyamu kyova olaba ffe bw'otugamba nti nno kojja naluzinze amaanyi tukugamba tukyalire jangu emmengo oba mpa obudde bwe buti onkubire twogere gwatasobola kujja era bw'onkubira ne twogera nina ebibuuzo bye nkubuuza gwe abadde ansaba eccupa y'amaanyi ne mayiza nga ate si gye nsoosa okukuwa ne nkukyusizaamuko kuba twabagamba nti nno toyinza kuddira nga omwami amaanyi gagenda ate n'ogamba nti ka nywe maani power amaanyi gakomewo ekyo tekiriiyo maani power ojja kumunywa oluvannyuma lw'okumala okufolowinga amateeka nti amaanyi bwe gaali gagenda gatya kiringa masannyalaze wala amasannyalaze agajja ne gasooka ne gadiiminga ne galyoka gagenda saati wali amasannyalaze agajja ne gavaako omulundi gutya kati bw'oba oleeta omuntu okuddaabiriza amasannyalaze ago agavuddeko olumu tagenda nnoonya nga agagenze gasoose okukola ki okudiiminga ayinza okugamba nti maybe wali wayi ezikoze eki ezeegasse n'asooka n'anoonya layini eyo asooka amanyi lwaki gasooka kwesala so naffe abaami emibiri gyaffe bwe giri tukonekitinga okuva ku mutwe paka ku kigere kitegeeza ekigere bwe kikosebwa n'omutwe gukola ki gukosebwa sooka omanyi lwaki ekigere kikoseddwa n'omutwe okufuna bw'omala layini eyo oluvannyuma jjanjaba ekireese omutwe guno okukuluma ekiwundu kiri so abaana baffe ab'obulenzi tukugamba nti tokkiriza
kumala ganywa ddagala nti olya kugambye nti ono lubalula agenda kukolerawo n'oyiwayo ennaku 2 ate bw'oddamu n'ogwa kituwa hard time okuddamu okukuzuukusa kyova olaba tetukkiririza mu muntu nti genda ogule buguzi ky'osanze onywe era abaami package eyo nabagamba ya mirundi 3 tulina kye tuyita TFT MPP then ne HP ebyo byonna ekikulembera TFT HP naddirira MPP oyinza n'obutamunona abasinga obungi era abatukyalirako mulaba nti ecupa z'amaanyi pawe waffe zitambula kitono omanyi lwaki agenda okumaliza okukola system eno ng'eyali tasobola kutambula lawundi 3 azitambula ng'alaba teyeetaaga maanyi pawe so tukwenkaleginga nti ne bw'oba otutte package zino 2 n'olaba nti nno okomyewo mu mbeera ey'obuntu era sitiro eyo tugyetaaga kuba abantu abasinga obungi ajeni efa n'abeera nti nno leero bwe mba nabaddeko mu lukiiko nayagala amale wiiki ngezi nga tazzeemu mu lukiiko so ng'ate kikkakatako omwami lunaku okubeera mu lukiiko eyo embeera ebeerawo neekosa abaana ab'obulenzi era kyevula tubagaye nti amaanyi gano gagenze nnyo olw'ebintu bye tulya nabyo oyinza ofuna obulwadde nga bwe nakinyonyodde ne bakuteeka ku food supplement kati ne weerabira okuddayo ku mmere ye eya bulijjo n'obeera okwo kati n'ojja ofuna amasavu amangi mu mubiri abamu n'ofuna omugejjo kubanga bw'obeera ku food supplement omugejjo enaku zino buli omu yeebuuza guvaawa ne beerabira nti endya gye balyamu mbi nnyo tusiba mu chips ate ne beerabira nti omugejjo ogwo nagwo gukoze kinene okukendeeza amaanyi ago kibi nnyo era omwami yenna ng'olaba ogejjerera tukusaba okendeeze ku byokozesa either okusala omugejjo ogwo kubanga gye bujja togenda kyaga ate atukira ddala okubanga n'oluwe yaŋŋamba nti takyagerezaako ddala olengera essajja eddene gwemanya nti osobolerera mukazi waalyo bwekiri oba bifu essajja eddene bwe riti nga munene saizi eyo ogiraba eyo eryo essajja eddene kasitolirengera gusoberera mukazi waalyo kuwuzisa munene naye ng'amasavu yagabalansi ng'omubiri yeesobola kati emigejjo gya mirundi 2 mulimu omuntu n'agejja nolaba ng'omubiri gwe guli ku magumba naye mulimu oli agejja kati engejjo ey'obulwadde nga n'akasozi bwe bamuba mutambula akasozi tasobola katambula ayeekeera yenna agamba mu butuufu ng'awulira ekizibu naye kati mbuulira abaana asobola atyo kikola engejjo ey'obulwadde ennyama eno eva ku ggumba bwe kiri netandika oyiika oba n'omukono nga guyiika eno wansi n'ennyama n'ebeera yokka kati ebirungo biri ebyandigasse ennyama n'eggumba ekubeera awamu ne biruuzinga kakitegeeza omwami oyo oba omukyalo ne baba mukyalo eme tunulira nti nno bino ebyekisenge twetaaga baami bokka n'abakyalo waliyo omwami nga atambula bulungi engendo ze ng'ate emmotoka gy'avuga yo ndwadde nfunzibu ndwadde evu etambulako wano wali n'ekyamuka n'ate n'ayiwamu ku mazzi so bw'olaba nti oyina embeera ekukyankalanyeeko kuba amaanyi g'obutonde kitambula n'amaanyi g'omubiri tebakulima ti nno omuntu nga amaanyi g'omubiri toyina gali ganaabaawo era olina okubirudinga amaanyi ago okuva ku ngulu paka munda era ojja tuma omuntu nga olaba embeera si nnungi gy'alimu tojja kugamba munafunafu buli kaseera alwalira olusujja simanyi biki fatiigi tajja tuuka mu kisenge abeere wa bulabe babeerawo nga obudde bwe bukya tayagala kuzuukuka ng'obuliri bumunyumira nnyo amalaku bakakamukako okuva mu buliri awo n'alyoka asonda kati talowooza nti ate bw'anaatuuka mu nsonga ezo anaabaako kye yeekolera omubiri guba gwonna munafu alina okuguzimba nga gw'amaanyi asobole okutuukiriza byonna kujja njagala vvawo nzire ewa ssenga lumu waliwo ambuuzizza wano nti ye alaba yeewulira nti mulamu yeebuuza nti kati bwe nanywa eddagala eryo lyotugambye ey'emirundi oba 3 wano oba ecupa emu oba yemu ku zo asobola oddinywa precautionary just kwetangira yeewulira tanafuna kizibu kyonna naye agamba owaayi tomanya mu maaso eyo nsobola okulikimanga papasirenze kwetangira kirwadde kyonna kiyinza okunnumba yesebo osobola kati bw'ati akola ati omuwalirirwa oli nga yeetangira bwetangizi talina buzibu kasitoba
ng'amaanyi go malamu bulungi ng'osobola okutambulayo wakati ng'osobola otambula eddakiika eziwera nga gw'olaba nti era kojja zibagambe kubanga abamu bamanyi bwe baweze 5 oba 10 baba batukumbe awo wabi ku 10 waba wakyali wabi omwami nabaga nti omwami omutuufu mu lugendo dakiika 10 ntimbi dakiika 3 first round second round wakati dakiika 3 mu 5 kwana then bw'obanga osobodde okutambula olugendo omulundi ogwokusatu wakati dakiika 4 mu 5 ate mbadde manyawo oba okwoyedde nga tukyaziwoze omanyi gyokoma okulwa ku mulimu n'obumanyirivu okweyongera bwe kiri gyokoma okugenda ng'otambula gyokoma ofunza olugendo otandika obutalutya so abaana ab'obulenzi eboto bw'olina otambula bw'olaba nga kikka wansi osobola okujja n'ofuna ku TFT ne HP TFT ono akuyambako okulongoosa obukyafu obuli mu mubiri omubiri guno ne gutambula nga muyonjo nga guli nnomo nga bw'okyogedde nti HP ono ate akuyambeko okwongera mu birungo biri ebitambuza spams ebirungo ebyo kisobola okubeerawo nti omwami bw'oba otambula kuba mulimu abami bamu n'atambula nga talina kkoma abo gye bali ekizibu ekyo gye kiri n'afuna omukyala n'abeera ku lugendo nga talina kiri nti ndina mukyala wabula waliwo kimufosinga okuba n'omukyala so yensonga lwaki baweetaaga HP abo nga babyewuunye obalansinga spams zaffe naye omusala omwakulisala ku maanyi naye kalina mangi obwo ate bwe bulwadde obusinga era kati oyo omusanga emyaka gy'amaze ku nsi talina yadde ettondo ly'omwana bambi kuba ofuna kye tuyita low sperm count volume entambula byonna buli kintu ekyetaagira okujja nekigaana spams ezaagalira okujja ekyo nekigaana yeyennyula nabe wayika nkireke ndigattirako olulala senga nzewo nina wano namirimu agamba nti tamanyi kyamutuuseeko oba kimutuuseeko ennaku zino but recently awulira nga omwami wa mukoye mu nsonga zonna mu nsonga nti oba yakwegatta ne mu nsonga y'obuntu nti wamutunulako afuna n'obusungu kati namirimu yeebuuza nkoze nti omwami talina kye yankoze kiri awo sinzaga nti yankubye empi sinzagamba nti tampa ssente oba tandabirira buli kimu akikola naye nze mu mutima ogwange mpulira nga ne bwe tugenda mu nsonga busungu newe mutunulako kusooka yali amwagala watukidde okwensonga zino kitegeeza laavu yaliwo egenda bugenzi era agambye nti neekengera nti nyinza okukyawa omwami wange naye abadde asaba buyambi ng'ekiwundu tekinnasamba ddagala ebiseera ebisinga fe abakyala tuba n'okwagalira abaagalwa abafaawo kyensinga obbaagalako naye mumanyi ekisinga okusala omukwano ebiseera ebisinga nga mu abaami kye muba musuubira mufa abakyala ne mutakisanga naffe bwe tubeera ffe tufaayo nnyo ne tweteekateeka omwami waffe asange omwagalwa wange oyo bwe ngenda omufuna asobole okusanga nga buli kimu nkola nkiyina nfuba nnyo naye ate abaami kye batakola kati omwami osobola omusanga mu kkubo n'ogamba yes bwe sigenda n'ono n'agenda n'ani olaba bw'omutwala naye ng'ate kyobadde omusubiriramu si kyekyo mu butuufu twagala nnyo nze nalowoozanga nnyo ne ŋŋamba nti omwami bw'oba obadde naye n'otambulako naye eddakiika 2 mu kiseera ekyo ekyekisengo oba 5 aba akuyambyeko takumenya takooya kumbe aba akuleetedde ekizibu naye ensonga eyo ereetedde abakyala okukyawa abaagalwa baabwe ekisooka kukuumira ewaka oluusi abamu babagaana n'okukola togenda kola oluusi ne baba bakkiriza okukola naye mu nsonga ezo ekisenge kyekisinga okukuuma omukwano mu mutima tukiyita kijjukizo mu bakyala naye ekisenge buli lwe kigaana omukyala wo ogenda kuba toyina laavu ekendeera kuba nze njagala ontwale bwe tutuuka eyo at least ntambuze olugendo tutuuke ku ntikko yaalwo naye ate bw'otaluntuusaako nze gwolaba wano omukyala ngenda genda nkufiisa mu mutima kojja okanya naye enzikanya nesenga ekintu ekyo bano abakyala nze ndowooza bakifuula kyekwaso nti omusajja simanyi amaanyi matono mugenda nti bingi twabireka ewaka tujje mu bufumbo ngaekituleese waliwo le mujjalo ne mutugamba nti omukyala simanyi bw'aba ayina simanyi BUTI simanyi biki simanyi appetite egenda simanyi biki osanga byo byamutuuseeko ekyo kyo kisoboka okuba naye neeyo nsonga nkulu
okitegeera waliwo omwami okubanga tazanya paati ye bulungi lwakuba nti nno senga yawolereza nnyo abakyala nze nabawolereza abakyala n'abakyala ebintu bingi bikola bibalema ogenda noga nti omukyala omutuufu olina okubeera nga wenna weepaakinze oli bulungi ti omukyala wagenda bulungi nnyo mu ttale nosiba bulungi ensekese zaffe ne ziwera ti omukyala wagenda bulungi emugga ebiremole waka n'obijjuza ti omukyala wagenda bulungi nnyo ku ttale n'ofuna kituyita oluweta nobeera nti nno oli tayiti bulungi naye bwe ntuuke waka byenange bye nabadde nsuubira ng'omwami omanyi ffe abaami kino kankibabuulira abaami abali ku tv esalina nabatulaba nti omuntu yatondebwa mu ttaka naye omukyala yakuŋŋuntibwa empulunguse ne ziggwamu ffe abaami tulumira buli lwendaba ekintu nga kibuzeemu eno ebbali kiyinza okuntwalira akabanga okunnyonnyola omukyala oyo kituzibuwalira otandika kunoonya jjuzza aliagina kati kyovulaba nti abaami ffe mu kutukuŋŋunta kano era tukuŋŋunta twasigalamu ettaka era abaami tulumira tunoonya nnyo ekituufu okuleka ate okutereeza ekyaffe naye omwami bw'oba olina omukyalawo nga gwe wandisaanye obbeera naye ngola nti alina ebintu ebibulamu okitegedde senga namatovu waali gwe mwenyini osobola okukubira senga n'omugamba nti senga ennamba eno ya mukyala wange njagala kukubira oyogeremu naye ombuli ebintu bino nga bwe bitambula kuba senga amanyi ti omukyala omutuufu alina kuba na bino na bino na bino naffe abaami tumanyi nti bwe mkyasanga omukyala nkyo tekiriimu teyagenda wannakakandi ate mpulira bannange babinyomya teyagenda ku luzzi ate talina bwagazi bumala mu mubiri sisitimu yafa bwe tutambula kiki nayogedde wakufukirira ate eryakuga nti musana mungi musana mungi ate eryagamba nti nze bwentambula n'omwezi ngumala singa oba tonzigyeko masannyalaze ebyo byonna ebintu weebiri abakyala balina endwadde zibalumba abakyala ekireese obuzibu nga bwe nabagambye kwejjanjaba omukyala olumanya nti kati saagala kufuna lubuto sinnatuusa ng'aleka eno family planning eyaffe eriro kuyina etakyusa ng'anoonyayo ekiweke ye nga yeemirira ogenda okukiraba nga omukyala akyusizza yali agenda mu nsonga ze zitandise okukyuka ogenda okukyeka nti wali ogendangamu nga 2 otandise ogenda mu 10 omwezi ogujjeko ogenzeemu nga 15 omulala ogenzeemu nga 3 kati bw'omalayo omwezi guno nga 3 ogenda okukyeka nga guli togulabye omulala togulabye kubanga omukyala n'agamba amaze emyezi 9 tagendangako munsi neweebuuza olw'okwejjanjaba kuno osobola okwejjanjaba gwe ng'omuntu mu kiseera ekyo n'owona naye olw'okuba nti nno ky'okoze si kyekituufu omubiri zo hormones zikyuka in a gradual process ogenda okukiraba omwami yalina amaanyi tokyalina wejjanjabanga byewejjanjaba byotategeera omukyala yalina appetite nga kweri egenzi omukyala wasasulanga biru z'amazzi nga gwe tosalwako batandise okusalako nga ne message tebakusindikira olabiraawo ate era kojja waliyo n'abo nga bo tebaayinako wadde nga tebasasulangako nga bo beebuuza abasasula bo bakikola batya nga ye kiyitibwa ensulo tazirabangako mu bulamu bwe akoma ziraba mu buno obutambi awulira mpulire mubane bamunyumiza bunyumiza era kyokolaba abasinze abajjaawo beebuuza naye kisoboka agenda okulaba nkeera yaleeta omulala nagaana ali kisuubira nti kisoboka senga tukyebalize abantu baffe mwenna ajja newejjanjaba ate nomala noleeta mulala waliwo omwami ali awo ku seemwayi ekireka bamuyita ddulu omwami aleese banne n'omwami Joni nali sikimanyi nti omwami asobola okuzanya lawundi 3 mu kiro ekimu era yaleeta bannaawo nga bapredictinga nti apaana tekisoboka naye kati kyamukisa mulungi nti oba oli awo nga kkubidde akasimu ti omwami wuuyo awo ku bodaboda jjanze musindisi so waliwo n'omwami era akolawo kugundi kuwakazi house mwami omusajja mukulu oba oli awo ng'akugee nti bodaboda yiye ejja waliwo mukwano gwange kibulamu naye mukoleko bulungi so ekyo tukyebaza omuntu n'olaba omuntu n'omussaamu obwesigwa ate n'ozigirira banno abasinga obungi aga nti nerwaneko omu ebitiibwa mbyetwalire naga nti benaafunanga okusanyusaako kajja kutenda nze kyokka nga banno muli mu kibinja kyekimu bo babonaabona n'embeera eyo so tukwebaza omuntu yenna nojja mu bakitonsa n'ofuna saaviisi ennungi n'ekuyamba
ate n'ozigirirayo banno kyovola nti omukyala yenna bw'oba ng'obadde oyita mu mbeera eyo tokyawa mwagalwawo jangu weeteeketeeke ofune ebyo ebirungo ebikubulamu osobole okuba ng'okola ki okuuma amakaago awamu n'omwagalwawo yensonga lwaki twaleeta package eyo ey'abaami awamu n'ey'abakyala ejjudde buli kimu ekigenda okuyambako okuba ng'ozuukusa sisitimu ye ey'omubiri bw'ebanga ye yagenda kubanga mu package y'abakyala nabagamba mubeeremu eddagala eryo erikuyambako okunazaako mu nseke eri appetite eri kyalira ensiko gwe atasobola kugenda kukyalira ttale ate nenkugamba nti bw'oba tosobodde kweyambayamba gwe ng'omuntu nze mwenyini senga Namatovu nkuyambako waliwo kyempita express bw'oba nga toyina budde mu lunaku lumu ojja nenkukolako ne tuba nga tumaliriza ng'odda ku mirimu gyo ate gw'alina obudde osobola okumpaayo ennaku 3 mu nnaku 3 era tuba tusobola okusenya enku zaffe ezo ne ziwera gwe nodda ku mirimu gyo ate n'amaka ne gasigala nga maki masanyufu gagumidde senga mbadde njagala kuvaako ngende ku jampu ambulireko ku byekyogo naye waliwo eyaŋŋambye omanyi okikonyeko nenkijjukira nti buli omukyala lwagenda mu periods enku zammwe nga zikendeera ekyo kituufu kati aba alina kukola atya tuyina kye kuba waŋŋamba wano nti si bya buli mwezi kati ate periods za buli mwezi kati buli mwezi alina kujjawo kati nedda talina kujja wange abalina ekizibu ekyo gwe nga tewafuna ddagala eryo likomeka nkiyita komeka komeka nga betukomeka ennyumba webale nnyo gulina buli kimu kiyina ekikomeka so gwe omukyala eyagenda n'osenya enkuzo n'otakomeka jangu tukuwa eddagala eryo erikomeka togenda kuddamu si buli mwezi okikola lumo n'omala kuba nabyo bitamya ate bikooya ku nsonga eyo katono nnyo tukozesa emidde ebiri bw'oba osobola ogifuna nga tosobodde kujjamba kitonsa is fine kolera eyo tujja ddikuwa tulina kye tuyita omukoonola ku nsonga ey'okugenda ku ttale okutyaba enku then bw'omala kozesa oluweta okomeke bulungi nnyo gw'okiveemu yesebo kati mbadde nsaba ko gyomalirize n'ekyogo ekyogo kye kiba kisembayo tuve wano obudde butuweddeko abaana baffe ab'obulenzi wamu n'abaana ab'obuwala ng'oli mu mbeera ey'okutawaanyizibwa nti toyagalibwa toganja toweebwa bizinensi zikwesibyeko ziganya okutambula obulungi jangu obeere ng'onabako ku ekyogo kya mirundi 3 ekyogo ekisooka kyambulula ekyokubiri kitebenkeza n'ekyogo ekyomukisa jangu obifune ebyogo ebyo 3 obeere nti nno obirina naawe atawaanyizibwa mu kkwana ng'abantu bakulyako ssente ezo tulina kituyita omuvunnamirabyalo omuvunnamirabyalo guno gukuyambako ne kukufuna emirimu okuganja mirimu ofuna promotion omuwala kudde ssente naye takuwa jangu obeere ng'ofuna omuvunnamirabyalo guno gubeere nti nogukugonzaamuko mu mbeera eyo ey'okwagalibwa n'okuganja n'olwekyo essimu zaffe ze zibadde wansi ze muyitako fe abakitonsa tusangibwa Mmengo emitiana gyoli ku Tuesday emitiana ku Lwokubiri ndi nammwe ekyo mukimanyi olunaku lwanca okuva essaawa 7 paka essaawa 3 ez'ekiro mbeerayo ate naawe muzino leero olaba nti tosobodde kungumiikiriza era genda waawo ku kasozi kasimbi busimbi ku kipande kya radio Mboona bw'otuukawo nkubira essimu ojja kubeera ng'ofuna saavisi yaffe bulungi nnyo era nga bwe wandigifunye ng'ozze e Kampala bw'osobola ogifuna ne wali kuba oba oyogera naffe ntudirecti ng'omuntu aliwo kikyakukoledde so tubasiibulidde wano nga mbagamba nti duna takuumira mpeeragire nga kyaba tukuumira tusinkane ku lunaku olw'Emmande tokyusa kalimi sigalako program endala zikyagenda mu maaso senga siibula ku bantu baffe abalungi abatubadde batulaba ku Bukedde TV2 enamba yange yasenga bw'oba ng'oyagadde okwogerako nange essimu eri 0758 65 19 13 yesimu yasenga Namatovu mbajjukiza nti bwenva wano ngenda Mmengo genda mu paaka empya linnya emmotoka eziyita Natete Mmengo kondakita mugamba kuteeka Mmengo Katale bw'otuuka Mmengo Katale funawo wa boda mugamba akulete wakojja Kitonsa oba ku Mutesa 1 Royal University kubanga ffe tuli opposite Mutesa 1 Royal University tambulira ku ssimu eyo nkubira bwenva ku mpewo mbenga nkutegeeza ebisingawo ngenda Mmengo mujje mwejjanjabe abakyala awamu n'abaami totuuleyo n'endwaddeyo totuuleyo n'ekizibu kyo ayagala omuyambako ku buli nsonga yonna gwe ekuzitooweredde nga tonava mu maka
sooka onkubire osobole okufuna obuyambi okuva gye tuli abakitonsa obenga amaka gawangaala kuba tetunyumirwa nga amaka gasasise twetaaga nga amaka gali wamu ekyo kikulu nnyo wiiki ejja kojja tetukonye bulungi ku infection badde nyisaba wiiki ejja kwetuba tutandikira waliwo yatubuuza ebibuuzo bingi nnyo ku infection bannaffe program tugenda gikomya wano tujja kusisinkana olunaku olw'enkya nze Williams David Kibanga nkwagaliza olunaku olulungi omukama Katonda akumpeera omukisa